Ekibiina bakitumye Kayunga Reconciliation for Development Association era nga kyakwegattirwamu buli muntu awulira ng'ayagala enkulaakulana ng'akozesa ettaka nga n'abakulembeze ba disitulikiti y'e Kayunga bakitaddemu omukono. Ne bino tujja bemanya okumanya nga tuyita mu kwegatta mu misomo nga gino kubanga nkakasa mwenna bwe muzze wano si bwe mugenda okuddayo. Bannannyini ttaka okwevaamu okukola ekibiina kino kiddiridde obukuubagano wakati waabwe n'abasenze babeera ku ttaka nga buli omu ataputa etteeka ly'ettaka mu ngeri emwanguyira. Amba tebagala kuulize kiwandiiko ekikudde mu order. Whether you are serving them with the summon, whether you are taking an interim order, whether it's a judgment, they don't want to listen. Kayunga keberenga sumundi, pilot scheme. Trabova embere yenekola chi eneggwawo iteka lyettaka eryaluko mulenda kyenda munana n'ennongo sereze zize zikolebwamu zibadde ziwa omusenze enkizo obutagobwa ku ttaka yadde okugulibwa singa abatakkiriza ng'ate nnyini ttaka bw'abasazeewo okutunda era omusenze aweebwa omukisa okusooka okwegula yadde bino biri bityo oluusi abasenze bakozesa effujjo ne baganira ku ttaka oba oluusi ne basasulwa ate ne baganirako nga bagamba nti basasudde obusente butono. Sawulo ow'okulira yakusakidde eggulire lino Club Kedde TV.